Bwatyo nga kakati we twogerera ali South Africa kye yagenze okuba omuziki yalese asiikudde. Bobi Wine yalese akoze oluyimba lwagamba nti freedom nti eseera ye ne banne bafune kye bayita eddembe. Kye bayita freedom buli muntu yeetaaye mu ggwanga lye mu nsi ye okusinziira nga ku ssemateeka bw'agamba. Bobi Wine agamba nti buli kyeyayogedde mu luyimba luno kye kituufu era ekiteekeddwa okubaawo nga yeetaaga okufuna eddembe ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu nga bw'annyonnyola. Nyingi okutambula kubanga nadini programu e South Africa ne Dubai ate nekirala saasi ku defiti nakuba nayogedde mazima ebyo byonna ebyabaddewo si nze nabikola abantu benayimbyeko be babikola kennyini zenajukiza bujukiza bantu nti embeera y'ensi bwetyo bweri tewali kyenalimbye buli kyenayogeddeko kituufu bwekityo bwekiri ensi yaffe bwetyo bweyimiridde eyo si ntandikwa bweoba weegendereza n'owuliza ennyimba zetubaddenga tuyimba okuviira ddala emabega emyaka 10 ennyimba nga geto ennyimba nga tugambire ku jennifa ennyimba nga time bom ebibuuzo dembe tubadde twogera ku mbeera y'omuntu wa bulijjo lwakuba kati ku mulundi guno kyasusse batunyigiriza nnyo tebaagala tuyimbe tebaagala tutuuke mu bantu batusiba batukikijanya so ebyo byenayogeddeko byebigenda mu maaso olimuko e uganda. Bobi Wine agamba nti okumusiba si kipya singa bakumusiba oba okuwera oluyimba kubanga kino akimanyidde kakati agenda aguba. Ekyo si kipya kubanga si gwe mulundi ogusoose nga bansiba naye nga sirina musango si gwe mulundi ogusoose nga bawera ennyimba zange newankubadde ziba ziyikiriza abantu oluyimba luno baluyita freedom kati gweoba oyagala kuwera freedom mba sikutegeera ate nga weyita freedom fighter bana abantu baagenda mu nsiko okugamba nti balwanirira ddembe naye ate tebaagala tumpepe ddembe yaa njogera ku ddembe ebyo lyebagamba nti ebaalwanirira ne lwakuba ate kati baava ku mulamwa be balwanirira tebakola biri ebyaba yebaakuba gamba uganda efugiddwa abantu nebalumusira b'obulimba ngaebibakko byabanaabwe tewali kibalongoosa nga mu nfuka embi namwe bwebatulugunyisa abantu. Obula agamba nti yadde ng'abamu bamuwa amagezi nti tadda kati asooke ku luyimba kivu lwe kiri Dubai agamba akomawo okuba lino eggwanga lirye. South Africa mbadde nyinayo performances nya era bwe maliriza ngenda kukomawo agenda komawo okumala ennaku bbiri ate ngende Dubai. Lwaki odda? Lwaki oyise buyisi? Lwaki lwaki mpita buyisi? Kyogambe Uganda si waffe. Uganda is my home. I have to come back to my home. I cannot be intimidated. Ndiyo waffe sebo. Bwati yansabye mukubire yakayimba kamu kokka kasinga okwagala nga honorable. Kwatako tebalina kikwatako bajeesonyiwe bensonyiwe constitution yaffe omuntu waaba akuze awummule mu mirembe aleme tufukira kizibu aleme tufukira kkookolo twetulwanirira ddembe lyaffe nga bannayuganda ate nga tumanyi bulungi nti tujja kuwangula apalaga olunaku lugenda kukya nga poliisi ekyakuba bantu migo olunaku lugenda kukya nga pulezidenti mukozi w'abantu nga bannayuganda be babosi olunaku lugenda kukya nga oba n'ekintu ky'otoli mu mativu ng'olina eddembe okwekalakasa ng'olina eddembe okuyimba eweeyogerera ekikuluma olunaku lugenda kukya nga tulina eddembe nkere era okusaba akayimbaku damu esimu ebu network ebuse hehehe.